tosubwa byansi reloaded. Twagala tumanye nsonga ki eretera omusajja ono okwegaana abaana abalongo. Era eyanzigye ewaka butakwatagana, butakkaanya, bwe twatandika si bwe twali, si bwe twawunzika. Wali olinda, wali olinda mmale funa biwundu oba mmale kunsiika mutwe. Natuuka okugenda okugamba nti waayi kanveewo nga bisusi bigenze wala. Nganze omuntu, nganze omuntu alabire ogundi okumpi era asijja kweyongerayo. Wasemadde omusisinkana maaso ku maaso bbanga ddene. Byonna wano ku mukutu gwa Ugandan Lifestyle ssaawa 12 ez'olweggulo byansi tebyaggweera. Wakulira wa gwe bagamba notawuliranga neko kewuliranga bajigobye kulinde gwe muntu oli muntu ki kati wefule nti wasanga ndiga